change of wind ne change in the wind byanja ulo o ino byegendereze nyo nogamba tuli mu change of wind oba change in the wind wanono ngoli wa CRA simanyi Luganda simanyi fine art simanyi wakola divinity be attentive kuba mumuma lobudde bungi musoma bintu simanyi bya muguru atengo tujja mala tugende yo na ino doubt osoma bintu simanyi bya muguru simanyi kati wano toiza tegira change in the wind ne change of wind reading signs ne woba toyagala kukiriza waliwo wotuka notandika gamba omwana kabanda ntiazo omwana gwe bayita bala mu baluga hali gwe katalijira bala mu alibera ke kintu ekinene mu nsi I can tell you ko era wowo yagala okutegeera omuntu alifuga kwate kifaananyi kya bala okwate kya Bobi Wine otegeere ti Bobi Wine talifuga gwanga lyonna. You need to hide in a color. Nga olaba balam. Mulowooza amasaati ga mwameru tagalaba n'amatayi. Kubanga alina olugendo lwagendako lunene n'engoye zimumenya n'ebyokukyusakyusa simanyi agende wa Brian. Bimumenya. Andrew Mwenda wano. Museveni alinga yamaze dda okwendoosinga emu Kenzi kugambye reading signs ebifaananyi ebyo Museveni bye yabadde nabyo ng'atudde before Muhoozi ne banne kabineeti ye. It is a clear indication. Reading signs. Reading signs. Mwalabye omuzzukulu wa Natasha. Mama. Kyekyo kye nagamba bano abasajja bagezi nnyo baategeera omuntu tomulambulule kintu ky'ogenda kukola ngenda ba pulezidenti pulezidenti gwegenderera bannayuganda bwe weesimbawo ku kifo n'otayitamu eyo ye tayito gye bakkazaako ate ku kyalo ate bw'oyitamu tebakikuyita gwegenderera meya naye nga teyayitamu kansala waffe Chairman simanyi lwaki kakati bw'otambula mu Uganda presidenti oyinza okwetuuma ebintu by'enjawulo besije yaliko presidenti w'abantu besije n'abeerako presidenti w'abanaku besije eyo byonna byonna tojja fuuka presidenti tunuulire engeri gye bakuza abaana kati mutabani wa Natasha mubadde mu mumanyi bwe bakugamba nti ali kulanka ya Kanongo wakana basoma amajesi ge gali agedde ne mutabani wa Kagame bwato weyabadde bagenzo muzza mu ggwanga nga mutabani wa Kagame yakulira SFC era nga still tosobola ku reading signs. Olaba mwe mwegulumiza n'ogamba fe tuli bazzukulu ba Lutanda e Masaka musajja yali wa manyi Lutanda ne banyumye emboza we sawa bbiri tuli batabani tuyina Oluganda ku zigoti na ulira nga ina self entitlement ife abengeye fabe mamba ne kakati gwe nga tajjawo president ngo ulira tata oyo ayagala okuddako okujjako ng'oli mwana musiru naye otandika okufuna che sainizi ne woba jjajjawo musezi nanya bano bamutuula ku ngo era abakazi obasangalaga nze nno ndi muzzukulu wa mutuula kungu nga ye awulira mutuula kungu ddala yazituulako mwe mwennyini mwetegeka n'ogamba batabani b'amayanja agooyo atusikira atya faaba embogo faabava mu famire ya mukwaya faabava mu famire ya mukasa okudda ku bbeere lya nnyabo oyo tasobola sikira musaayi gwa jjajja wange yali musajja namige mukono ani atamanyi bataka igundi ani atamanyi batera ne mwewaana naye kati nga jjajjawo pulezidenti ng'olinga mutabani wa Natasha oyo gwe mwalabye naye haiti yo mwagirabye abakazi mwasigadde muti how did you feel kati oyo asoma nga tebamutwala mu pate tagenda mu byandongo nga tabimanyi omwana w'omusuubuzi aba amanyi nnyo ekyangwe retail shop ekyangwe simanyi obiti simanyi gamu supaguru nga webigula
omwana wa makanika toyinza mubuzabuza ku bituli bingi. Tosobola. Omwana w'omuvubi aba amanye ebyakatimba gende jinjola baba soge engeri gye beekasuka mu Nairo. Oyinza olowooza oba kiki. Buva eno obwana buto ne bwekasuka mu bbanga ne kagwa because kino kyakuza amanyi. Olowooza omwana wa pulezidenti akula amanyi ki? Bw'oba ng'ow'omu ghetto otuuka n'ofuna obwongo obugamba nti osobola okufuga eggwanga ate atali wa ghetto. Do you know how much you need to invest in becoming a president? Do you know? Mwe abavuganya bamuseveni kambabuli akakodyo. Bamuseveni bali ku bottom up. Naye mwe. Bakina simanyi nupu. Muli ku up down. Musoka president. Babu waini president at olomukole structure. Kali akasajja kamuseveni kalinga bali benagamba abasajja abali mu Abadein. Kabale emyaka mukaaga kumi mu maaso na Uganda eri wano. Kati abaana ba Museveni batuuka n'osoma, abo abazzukulu basoma bali kuziranka ze nkubuli, ojja kuddamu owulira. Brigadier, ogenda okuddamu owulira nga kano. Olyoka atawo pape banange ayirafe yera bukabe babera maje okola kikati oli mu betting oli mu kusindika nude picture ku WhatsApp simanyi muzina mbere simanyi muli kunyimba za Tom Dick Allen skin mumujja kole ebyo tojja bibalaba musimanyi bakoze birthday batimbye bayisa abantu. Simanyi mubakole de kipande ekinene mubajjukire Shakibu ne mukazi we naye Shakibu otijisize kikazi n'otulumya. Banna oizoroza kiri eiti, oizoroza talaba ko Shakibu osusizza olugezigezi nezali. Teri mwana alina lugezigezi nga mwana wa senga wange oyo. Shakibu, uli sawa wewe ta kikazi. Waluvuko waso obwakulanga bwino ba mulavu ka Shakibu kanyumira lavu nange kanta mawadde kana ka senga wange naye. Kakola ebinyiiza kikazi kakyekoze tekibangako mulaavu biri byonna bibadde byakupambana change in the wind wetuli so oyina otandika oridinga sayini ziki.